Ab'emikwano mukama waffe yeebazibwe, mukama omwesigwa yeebazibwe nnyo. Yeebale atuyingiza mu wiikendi ennungi era atukoledde olunaku lw'Essande olulungi. Tumuddize ekitiibwa n'amatendo. Njagala kwebaza mukwano gwange andaba era mpuliriza. Njagala kwebaza era nkwebaza olw'obudde bwo bw'otwala bw'oteekamu buli lunaku okuba nti otuwulirizanga ate obutakoowa. Obudde bw'oteekamu buli lunaku n'oteekamu MBs n'osobola okuba nti owulira ekigambo kya Katonda wano ku peegi yaffe. Mukama akutuwagalire era Mukama akutusanyusize. Mukama mulungi era Mukama mwesigwa. Atukeeserezza nate era olunaku lwaleero lw'Essande. Njagala okutwala omukisa guno okwaniriza buli kinoomu ku peegi yaffe eya Word of Salvation Ministries International. Era njagala naawe okugamba oyanirizeyo omukwano gwo ne bw'aba omu ne bwe baba babiri, baanirize ku peegi yaffe obagambe nti emmere yaffe ey'omwoyo etuuse ne Pastor Teddy. Baanirize, tubaanirize bakwano baffe, baganda baffe bonna tubaanirize, tusobole okugabanira wamu ekigambo kya Katonda. Mukama akumpeera omukisa era akunjagalire, naye ate gwe akunjagalire naddala gwe atega buli lunaku ate obutakoowa. Mukama akunjagalire. Kale leka twebaze. Katonda omulamu, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, Taata tukwebaza nate n'olunaku lwaleero. Mukama lwenna olunaku lw'okoze olunaku olungi ffe tulusanyukiremu, tulweyagaliremu. Kabaka w'abakabaka, Katonda waffe tukwebaliza ddala olw'olunaku lwaleero. Tusaba Kabaka w'abakabaka oyongere okusumulula ekisa, oyongere Mukama Kitange okusumulula ekisa kyo kikke ku buli kinoomu awuliriza, alaba n'oyo gwe bagenda okuinvitinga ku peegi. Ekisa kyo kirabike ne ku ggwanga lyaffe Uganda, kirabike Kabaka w'abakabaka, kirabike ku baana baffe abali ebweru, ku baganda baffe, ku bannyinaffe, kirabike era kitandike era kitambule era kikole, kireete obujulizi. Weegulumize Taata waffe Mukama nga tugenda okugabana ekigambo kino. Leka omwoyo wa Mukama yaba atuluŋŋamya tugabane ekigambo kino, kituyambe era kitukulaakulanye spiritually and physically. Mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nsabye. Amiina, amiina, amiina. Mukama mulungi era Mukama mwesigwa. Yeebale atuyamba enkya n'eggulu. Kale mukwano gwange, nkwaniriza ku peegi. Tukyagenda mu maaso n'okugabana ekigambo kya Katonda nga tugabana wano okuva ku Mande. Tugabana ekigambo kino ekiri mu Zabbuli za Dawudi ze yawandiika ng'aluŋŋamizibwa omwoyo wa Katonda, ng'aluŋŋamizibwa omwoyo omutukuvu. Tuva ku Mande tubadde tusoma Zabbuli 138 okutandikira ku lunyiriri luno olw'omusanvu n'olw'omunaana. Zabbuli 138 tubadde tusoma Zabbuli 138 okutandikira ku lunyiriri luno olw'omusanvu n'olw'omunaana. Era njogera bwe ntyo oba nziddamu kubanga eriyo bannaffe ababadde bize nga kumpi wiiki yonna abadde taliiko. Kakati mba nnyina okuzimuddiramu wiiki yonna ng'abadde taliiko, nga akakisa kasobodde okubeerako oba kasobola okubeerako ke k'olw'Essande. Kati kyova olaba nga nzogera ne nziddamu. Zabbuli 138 olunyiriri olw'omusanvu n'olw'omunaana. Dawudi ayogera naye nga naffe tukyali ku mutwe guno ogugamba nti Mukama agenda kutuukiriza byonna ebikufaako. Agenda kutuukiriza byonna ebikufaako. Dawudi wulira bw'ayogera. Olw'omusanvu agamba nti newankubadde nga ntambulira wakati mu nnaku, olinzuukiza. Oligolola omukono gwo ku busungu bw'abalabe bange, n'omukono gwo ogwa ddyo gulindokola. Olw'omunaana n'agamba nti Mukama alituukiriza ebigambo ebinfaako. Okusaasira kwo Ayi Mukama kubeerera emirembe gyonna, toleka mirimu gya mikono gyo.
Bible bwete bwegambye Dawudi yali ayogera ng'agamba nti newankubadde nga ntambulira mu nnaku wakati mu nnaku agamba wakati mu nnaku Bible wegamba nti wakati mu nnaku kitegeeza sayidi ne sayidi nnaku njereere waliwo omuntu gwe njogera naye nga mbutuufu gwe sayidi ne sayidi eya maama ne sayidi eya taata yonna nnaku njereere kati ne bw'obanga gwe nnaku wagigwa wakati nga Dawudi bw'agamba nti ye ali wakati mu nnaku sayidi ne sayidi teri amuwagira sayidi ne sayidi teri afaayo gy'ali sayidi ne sayidi teri ayagala kumanya bimukwatako Dawudi agamba nti newankubadde wakati mu nnaku mwentambulira maama tayagala kumanya ne taata tayagala kumanya baganda bange tebaagala kumanya n'emikwano gyange tebaagala kumanya bonna be nazaalibwa nabo tebaagala kumanya nga ali wakati mu nnaku yagamba yakonfesinga n'agamba nti Mukama agenda kunzukiza agenda kuntaasa agenda kundokola basebo ne bannyabo mu makati mu nnaku ng'oli wakati mu nnaku ng'oli wakati mu muliro ntera nnyo okugeraageranya n'abasajja bano Mesaki Sadraki ne Abedenego baali wakati mu muliro gwali sayidi ne sayidi naye nga tegubatuukako baali baagukuma Bible egamba nti baagukuma emirundi 7 okusinga ogwa bulijjo yali nkola ya Nabukaduneza ng'erimu kuki erimu oba bakayita kalabba nandikayise kalabba yali nkola ya Babiloni ne Nabukaduneza ng'akamu ku kalabba nga system eyo ey'okukuma omuliro nga kalabba bwe bumu ku bulabba bwe bakozesa okusobola okutta abantu okusobola okuwanika abantu nga bagamba nti bamuwanise kalabba kakati baakumanga omuliro naye ku mulundi guno baagukuma emirundi 7 okumanya baali babatya baagukuma emirundi 7 ne balowooza nti olw'okuba bagukumye emirundi 7 nti ne balowooza nti kati bawedde era wakati mu muliro ne bakasukamu abasajja bano abasajja baba bakasuka baali 3 ne babakasuka ne bagamba ku mulundi guno bulijjo olaba omuliro gwa mulundi gumu gutta abantu gubatta naye ate omuliro ogw'emirundi 7 gunaabalekawo gutya balowooza nti olw'okuba bagukumye emirundi 7 ku mulundi guno tebagenda kusurvivinga basebo ne bannyabo omuliro ne baba bagukumye emirundi 10 nga Katonda wo ali naawe ogenda kusurvivinga kubanga bano bagubakumira emirundi 7 naye newankubadde nga gyali 7 bagenda okutuukayo wakati mu kikoomi nga mulimu omusajja asannyalaza omuliro nga mulimu omusajja yawangula amagombe n'okufa nga mulimu omusajja ajjulula ensozi ne zitamanya bw'azivunisa obusungu bwe nga mulimu omusajja ayogera ne kiba nga mulimu omusajja Katonda waffe nantamegwa atalemererwa nga mulimu omusajja omukuumi waffe agamba nti ndikukulembera nentereza ebifo ebitali bisende nga mulimu omusajja atereza ebifo ebitali bisende nga mulimu omusajja agamba nti ne mu muliro omungi nja kubanga naawe ne mu mazzi amangi siri kuleka siri kwabulira ngenda kutambula nga naawe nga mulimu omusajja agamba nti ndikube ekkubo mu lukoola ne mu ddungu ngenda kuteekamu ekkubo nga mulimu omusajja eyakwata ennyanja emyufu n'agisannyalaza n'atemamu ekkubo awatali kkubo nga mulimu omusajja oyo gwe njogerako omusajja oyo nantameggwa era bonna abaali bakumye omuliro baamulaba era Nabukaduneza n'agamba abakungu be n'abagamba bannange tetwasuddemu abasajja 3
ne bamugamba kituufu twasuddemu abasajja basatu n'abagamba naye nga ndabamu omusajja owookuna naye ate omusajja ono owookuna si wa bulijjo ndabanga omwana w'abakatonda Nabukaduneza yatunula n'agamba ono omusajja ono owookuna ono simutegeera si wa bulijjo omusajja ono owookuna neewunyisiza kwegamba bamutumye ne balaba ng'omusajja ono owookuna buli waayitawo bw'ati ng'omuliro guzikira buli waayitawo bw'ati ng'omuliro gusanyalala buli waayita bw'ati nga bano bamugoberera era Bayibuli egamba nti bano abasajja be baasuulamu tewaliwo n'omu yawunyako yadde omukka kalube luviiri lwa mutwe gwe tekuliko n'oluviiri n'olumu lwajja oyo omusajja gwe njogerako agamba nti Dawudi gwagamba ti newankubadde nga ntambulira wakati mu nnaku oli nzuukiza bassebwe ne bannyabo Katonda nga Dawudi bwagamba nti newankubadde nga atambulira wakati mu nnaku ali muzuukiza ate Katonda y'omu yagamba nti ndi kukulembera nentereza ebifo ebitali bisende nentematema ebisibe eby'ekyuma ayogera mu Isaaya essula ana mu ssatu Isaaya essula ana mu ssatu Isaaya essula ana mu ssatu onyiriri 18 wulira Katonda waffe yennyini yayogera si malayika wabula Katonda yennyini yayogera n'agamba nti temujjukira byasooka kubaawo kati lekerawo okujjukira embeera gy'obadde oyitamu lekerawo okujjukira okulemererwa kw'obadde walemererwa agamba nti temujjukira ebyayise biba byayise basebo ne bannyabo n'ennaku ya jjo yayise n'amaziga ga jjo gayise kati lekerawo gajjukira kubanga bw'ona ogajjukira gagenda kusooka mu maaso galyoke ga blocking ekkubo lyo kati Katonda agamba nti temujjukira byasooka kubaawo so temulowooza bigambo bya dda temulowooza bigambo bya dda kubanga ebigambo ebyedda biziba ekkubo kati agamba ati temubijjukira kubanga ne Katonda waffe Bayibuli agamba nti buli ku makya ekisa kye kibeera kipya kati ebigambo ebyedda ojjukira byaki wavaamu olubuto n'omwana ne mumuziika oba omwana yafa ebyo byadda kati tunuulira Katonda agenda kukubisizaamu agenda kuwa ddabo agenda kuwa triple ogenda kuzaala abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi ogenda kubalera ogenda kubayonsa ogenda bawerera basome ogenda kulaba ku bibala by'olubuto lwo kati embuto ze wavaamu edda ziveeko tunuulira Katonda ono agenda okugula olubuto nate ozaala abaana ku mulundi guno nga balamu agamba nti laba ndikola ekigambo ekijja agamba ndikola ekigambo ekijja kaakano kirirabika ekigambo ekijja bakugoba ku mulimu itsoke naye kati Katonda agenda kuwa omulimu omujja gugenda kulabika n'embeera ye egenda kukyuka n'ababadde bakujerega bagenda kumanya nti oyina Katonda bagenda kumanya nti kati okola ababadde bagamba nti tokyakola abadde bagamba nti walemererwa era gwe ebibyo byagaana ogenda kuddamu okole ate ku mulundi guno ogenda kola n'omukisa Katonda agenda kukuteekerako omukisa ogutalina buyinike agamba nti laba ndikola ekigambo ekijja kaakano kirirabika temulikimanya kubanga temulikimanya ndikuba oluguudo mu lukoola kati biri ebyedda by'obadde omanyi nti mu lukoola tewabeera luguudo mu ddungu tewabeera mazzi mu ddungu wabeerayo nnaku njereere mu ddungu wabeerayo olwo lubadde lugendo olwo lwe lwali olugendo lwali oyina okuyitamu naye kati Katonda agamba nti ndikuba oluguudo mu lukoola nendeeta emigga mu ddungu agamba agenda kuba oluguudo mu lukoola haleete emigga si kuleeta kikopo ky'amazzi wabula emigga mu ddungu aleeta omukisa ogutalina buyinike kuggwa abadde takola agenda kuwa omukisa
yagamba Ibulayimu n'agamba Ibulayimu nze mpeera yennene yayogera mu Genesis mu Genesis 12 Genesis mu kubikulirwa sura ya 12 yayogera wulira bwagamba Ibulayimu agamba Abraham mwebyo ebiseera yayita nabakutuuka yayita erinnya lyayita erinabakukyuka kumutuuma Ibulayimu yagamba Abraham Ibulayimu yamugamba mu sura ya 15 sorry Genesis 15 mu sura ya 15 agamba Ibulayimu olubereberye sura ya 15 agamba nti ekigambo oluvannyuma lw'ebyo ekigambo kya Mukama ne kijira Ibulayimu mu kwolesebwa nga kyogera nti totya owulira Bayibuli bwegamba agamba nti totya ennaku gy'obadde olaba sayidi ne sayidi agamba togitya amaziga g'obadde okaaba galeme okulemesa kubanga Katonda agamba nti ndi kuwe oluguudo mu lukoola kati lekerawo okutya kuyinza kwegamba okutya kwambala faith ne kujijjawo n'obeera ng'otambulira mu kutya n'otambulira mu ntiisa n'otambulira mu nnaku kati Katonda agamba Ibulayimu nti totya lekerawo okutya agamba Ibulayimu nti lekerawo okutya kubanga Ibulayimu yali atidde ng'alaba nabagamba ng'alaba obugagga bungi bw'ayina ng'alaba byonna Katonda abimuwadde naye nga talina mwana ekyo kyamutiisanga mu bulamu n'agamba nti ntambula ntya mu nsi muno nga sirina mwana mbeera ntya mu nsi muno nga sirina mwana kyamutiisanga musajja atu n'atambula nga tabitegeera naye lunaku lumu Katonda najja n'amugamba Ibulayimu lekerawo okutya okimanyi nti omuntu asobola okutya n'okwebaka ne kumulema aba yakateekawo bw'ati omutwe n'agugumuka ne asobola n'okuloota aloota bamugoba ku mulimu aloota bamuwadde bamugobye kugamba sitaani aleeta entiisa sitaani n'otandika okugugumuka oloota bakuwadde termination letter ogenda okukakana ng'era bagikuweeredde ddala kubanga wayambala omwoyo gw'okutya kati Ibulayimu buno bamugamba Mukama amugamba kyekigambo kya Katonda kubanga Katonda alabirira ekigambo kye okituukiriza ekigambo kya Katonda ye Katonda yennyini kubanga Bayibuli egamba nti mu lubereberye kyali kigambo n'afuuka omuntu Katonda alabirira ekigambo kye okukituukiriza ekigambo kya Katonda kirina amaanyi ekigambo kya Katonda kirina amaanyi bino ebyensi bituyigiriza eby'omu ggulu omukulembeze w'eggwanga ne bukya ku makya n'agamba nti gundi nkuwadde omulimu ng'ayogera bwogezi n'omumwa gwe n'akugamba nti gundi n'akuba essimu oba mu kampani yonna n'agamba nti gundi uno musindika mumuwa omulimu ekyo ekigambo kiba kinywedde tewali wakiwakanya newankubadde nga kampani erikagikulira naye singa omukulembeze w'eggwanga yaba akubye n'agamba gundi bamuwa omulimu oli akulira kampani eyo anoonya wakuteeka kubanga omukulembeze w'eggwanga yakubye essimu era yakusembye bakuwa omulimu kati ekigambo ekyo essimu eyo eba ezitowa mukulembeze wa ggwanga kati kino ekigambo kizitowa Katonda waffe kati kyekyo kyenkugamba nti eby'omu nsi bituyigiriza eby'omu ggulu kino ekigambo kizitowa Katonda waffe bw'akyogera n'agamba nti Ibulayimu totya kubanga nze mpeera yennene yamugamba nti kubanga nze ngaboyo era nze mpeera yennene kati n'okisoma bw'otyo aye n'osigala ng'obuusabuusa n'ogamba oba kati
kwegamba nosigala nokibuusa amaaso ekigambo kino nosigala nga olowooza oba otunuulira bino ebikwetoolodde kyovola nga Dawudi agamba nti newankubadde nga ntambulira mu nnaku ye Dawudi yabuusa ennaku gy'atunuulira n'atunuulira Katonda kubanga Katonda bw'ayogera n'agamba nti ndikuwangaaza nnyo ndikukkusa obulamu era ngenda bw'onompitanga n'abeeranga naawe era nja kujjanjabanga nja kuwonyanga ngenda kukulembera ngenda kutema ekkubo atali kkubo ngenda kuddira mu ddungu ntememu ekkubo ekyo ekigambo ekyo kyennyini Katonda kyayogera kizitowa Katonda kati ekigambo ekyo tuyina kikwata ne tukiteeka munda mu ffe nekisobola okumera kubanga ebiseera ebisinga tusoma busomi ne tukirekaawo ne tusoma busomi ne tukirekaawo ne tusoma busomi ne tukireka kubanga tubuusabuusa tukibuusabuusa kati lekeraawo okubuusabuusa ng'ekigambo kya Katonda. Katonda bw'ayogera nti kino aba agenda kukyogera kati olaba mu kino ekiseera kino newankubadde nga omwaka 2020 tegwatandika bulungi ekituufu kiri nti kati tuli mu gwa mukaaga mu makkati gw'omwaka naye ebintu era tebinnaba kutereera olw'endwadde eno eyatandika naye Bayibuli egamba etya eyogera bweti mu Zabbuli mu Psalms Zabbuli 65 Zabbuli 65 olunyiriri luno olw'11 nti era oteeka engule ku mwaka bwe bulungi bwo n'amakubo go gatonnyesa obugimu. Bayibuli bwete wegamba nti era nti Mukama ateeka engule ku mwaka. Zabbuli 65:11 agamba nti era Mukama ateeka engule ku mwaka. Nkugambye oyinza okulaba ng'omwaka gukyakalubye naye Katonda omwaka gwo asobolera ddala okuguteekako engule kubanga ekigambo kye kibeera kigambo kye. Ekigambo kya Katonda abeera Katonda yennyini. Kugambye mu luberebere Bayibuli egamba nti kyali kigambo n'afuuka omuntu, kigambo n'ajja gye tuli, kigambo n'abeera munda mu ffe, kigambo n'atuuka n'atufirira, ate kigambo n'azuukira n'agamba mu Yokaana essula ya 11 olunyiriri olw'25-26 n'agamba nti nze bulamu era nze kuzuukira na buli muntu yenna anzikiririzaamu newankubadde nga afudde agenda kubeera mulamu. N'abuuza Martha nti ekyo okikkiriza? Martha n'amugamba nti munnange nze mmanyi nti muganda wange alizuukira kubanga Martha yali azze ng'amukaabirira era muganda wange singa waliwo mwannyinaze teyandifudde, mwannyinaze yafa lwakuba wali toliiwo. Kati n'amugamba luli kale wali tondaba naye kati nze bulamu era nze kuzuukira. N'amugamba nti na buli muntu yenna anzikiriza nze newankubadde nga afudde aliba mulamu. Kakati awo Dawudi wagambira ti newankubadde nga ntambulira mu kisiikirize kino ekyolumbe sigenda kutya kabi konna kubanga Mukama ali nange. Kati ate n'ayogera mu Psalms 130 Zabbuli 138 olunyiriri olw'7 n'olw'8 agamba nti newankubadde nga ntambulira wakati mu nnaku mmanyi nti ogenda kunzuukiza. Dawudi agamba nti newankubadde ng'atambulira wakati mu nnaku amanyi nti agenda kumuzuukiza. Kati ate ayogera bw'ati, Mukama ayogera bw'ati mu Zabbuli 68 olunyiriri wa 19. Simanyi oba oyina peeni n'ekitabo kubanga zonna ozeetaaga. Nabagamba nti zonna tuzeetaaga kubanga oba oyina okuziwandiika oddemu ozisome mu budde bwo ng'obufunye. Zabbuli 68 olunyiriri luno olw'19 agamba nti Mukama atenderezebwenga atusitulire emigugu gyaffe buli lunaku, ye Katonda bwe bulokozi bwaffe. Agambye nti Mukama atenderezebwenga.
atusitulire emigugu gyaffe buli lunaku wakati mu nnaku ng'otambula Katonda asitula emigugu wakati mu nnaku ng'okaaba Katonda ali ready okusitula omugugu wakati mu nnaku ng'oli mu maziga ng'oli mu mabanja Katonda ali ready okusitula omugugu gw'amabanja ogwo ali ready okujjayo kati Bible egambye nti Mukama atenderezebwenga atusitulire emigugu gyaffe buli lunaku Bible egambye nti buli lunaku era nga bwe nakugambye nti ekisa kya Katonda kibeera kipya buli lunaku kibeera kipya buli lunaku okusitula emigugu kibeera kipya buli lunaku okukyusa omusaayi ekisa kya Katonda kibeera kipya buli lunaku okugaba emirimu ekisa kya Katonda kibeera kipya buli lunaku okusasula amabanja ekisa kya Katonda kibeera kipya buli lunaku okusitulira emigugu gyonna egibadde okutusapootinga ekisa kya Katonda kibeera kipya buli lunaku asobole okuwanirira asobole okutuwanirira basebo ne bannyabo singa tekyali kisa kya Katonda twandimaliddwawo teberezaamu nawe emyezi 3 nga omuntu otudde ewaka myezi 3 ng'otudde waka tokola ate oyina famire singa tekyali kisa kya Katonda olowooza wandibadde osurviving otya wandiyiseewo otya lulinga ne bw'oba olwadde ogamba sigenda kubeera mu buliri buno kubanga nnyina okugenda n'enkola tosobola yadde okukkiriza okulwala ennaku 2 naye kati kino kyali kyabuwaze n'otuula emyezi gino 3 ate nga tetumanyi kiddako naye olw'ekisa kya Katonda ye amanyi ekiddako yes oyinza okuba nga tomanyi kiddako naye olw'ekisa kya Katonda ye Katonda amanyi ekiddako kyovola nga Bible egambye nti atenderezebwenga bwe sigala ng'omutendereza Mukama sigala ng'omugulumiza Mukama kubanga omugugu gwe weetisse agenda gukusitulirako omugugu guno ogubadde gukumenya agenda gukwata agusitula agenda kuwewula agambye nti ye Katonda bwe bulokozi bwaffe Katonda ye mulokozi waffe basebo ne bannyabo tetuyinayo mulokozi mulala tetuyinayo maanyi malala era singa teyali ku lwaffe amazima singa teyali ku lwaffe kutulokola singa teyali ku lwaffe kutuwonya COVID yanditumazeewo kubanga tuwulidde amawulire mangi ne kaakati tuwulira mulimu ensi nga abantu bakyakunkumuka kati kubamu akafaananyi singa teyali ku lwaffe twandibadde tutya naye Katonda waffe abadde naffe newankubadde ng'olina ennaku gy'otambuliramu tenderezanga Katonda ennaku tekitegeeza wulira ennaku eyo tekitegeeza nti omulaba akuwangudde ennaku gy'obadde otambuliramu tekitegeeza nti olugendo lukomyawo era lekerawo okutuula wansi n'ogamba nze kati mbimaze mpanise nze kati mbivuddeko nedda towanika tobivaako Katonda akyali ku nnamulondo ye era akyalamula akyalina kubanga Bible egamba nti alina pulaani ennungi eri obulamu bwaffe akyali mu kuteekateeka akyali mu kubeekinga akyali mu kupulaaningira era pulaani ye bw'enaba nga emaze okujja bweti ogenda kugiraba gwe kyoba okola kiri kimu tenderezanga Katonda ate omukoowoole nga buli lunaku yeetika omugugu gw'obadde owulira nga guzitoye omugugu gubadde gukumenya kubanga gw'obadde ogwetikka gubadde gukumenya olugendo lubadde lukumenya kubanga gw'obadde weekulembera gw'obadde weekulembera kubanga bw'osoma mu Zabbuli mu Isaaya wulira Isaaya bw'asoma Isaaya asoma bw'ati Isaaya essula 45 Isaaya essula 45 owulire ebiri mu lugendo luno lwe twogerako mu Isaaya 45 wulira agamba nti bw'atyo Mukama
bw'atyo Mukama bw'agamba oyo gwe yafukako amafuta Kuulo gwe nkutte ku mukono gwe ogwa ddyo okujeemera amawanga mu maaso ge, era ndisumulula ebiwato bya bakabaka okuggulawo enzigi mu maaso ge ne ziwankaaki teziriggalwawo. Kati n'agamba nti ndikukulembera n'entereza ebifo ebitali bisende. Kakati olugendo luno olw'obulamu lulimu ebifo ebitali bisende. Kati ebifo ebitali bisende bimenya naddala nga gwe weekulembera, kubanga gwe toyina maanyi amazima, toyina maanyi gasobola kuseeteza ddogo, toyina maanyi gasobola kuseeteza toyina maanyi gasobola kuseeteza abantu bano abeekiika mu lugendo. Kyobola nkugamba nti olugendo lubadde lukumenya kubanga gwe obadde weekulembera. Kati ye ulira Katonda bw'agamba Kuulo, ono Kuulo gwe tuwogerako, Kuulo teyalina mu Isirayiri. Naye Kuulo teyali mu Isirayiri, naye yali ayagala Abayisirayiri. Era yali awulira nnyo, ng'awulira yaliko omwoyo wa Katonda. Kyobola nga Bayibuli egamba nti Kuulo gwe nfuuseeko amafuta. Katonda bwe yamala okukiraba nga omusajja ono Kuulo newankubadde nga si mu Isirayiri, naye ng'ayagala Abayisirayiri. Jjukira ebiseera ebyo Abayisirayiri baali ku bunyage, Nabukaduneza yali abatwala nga bali ku bunyage. Naye ekiseera kyatuuka ne wajja omulembe gwa Kuulo mu bwakabaka. Kuulo n'alya n'afuna entebe y'obwakabaka, naye ng'ayagala nnyo Abayisirayiri. Era mu kuzimba okuzzaawo Yerusaalemi, Kuulo yakola kinene nnyo era yabagabirira ebintu ebimu okuddayo ewaabwe bazimbe Yerusaalemi. Kati Kuulo Katonda n'amufukako amafuta. Kati Katonda n'ayogera bw'ati n'amugamba nti kale just okwagala Abayisirayiri kyayagaza Kuulo, Katonda n'amufukako amafuta, kubanga okuva edda nedda amafuta ago Katonda yali agafuka ku Bayisirayiri. Yali agafuka ku Bayisirayiri kubanga be baana be. Naye olw'okuba Kuulo yayagala Abayisirayiri, bwe yayagala Abayisirayiri ng'ate Abayisirayiri baana ba Katonda, Katonda n'alabira ddala nga Kuulo asaanidde okufukibwako amafuta, asaanidde okukulemberwa. Ati n'agamba nti bw'atyo Mukama bw'agamba oyo gwe yafukako amafuta Kuulo gwe nkutte ku mukono gwe ogwa. Teebereza yamukwata ku mukono. Gundi Babilooni yali ebaddemu bakabaka bangi, naye nga Katonda talina gwe yali afuseeko mafuta nga Kuulo bwe yamufukako amafuta, nga talina gwe yali akutte ku mukono nga Kuulo bwe yamukwata ku mukono. Kati Bayibuli egamba nti gwe nkutte ku mukono gwe ogwa ddyo okujeemula amawanga mu maaso ge. Tulira ng'amukutte ku mukono gwe ogwa ddyo, nga amuwadde amaanyi n'amuwa amaanyi okusobola okujeemula amawanga, oba okusobola okulwana n'amawanga ago gonna n'agawangula. Naye nga kwagala baana ba Katonda. Naye bw'abanga oli yayagala abaana ba Katonda, Katonda n'amukwata ku mukono, Katonda n'amufukako amafuta, Katonda n'amwagala bw'atyo. Naye ate ffe abaagala Katonda yennyini, ffe abamanyi Katonda yennyini, ffe abaleka emmere ne tuleka n'amazzi ne tunoonya ng'omukwano gwa Mukama, omukwano gwa Katonda waffe nga gwe gutuliko, ffe abaleka endongo, ffe abaleka okucakala, kyogamba tatukozesa ebyobuzira. Bayibuli egamba mu Danyeri nti naye abo mu Danyeri ssula ya 11 olunyiriri lwa 3 ndoza mu 3 awo 3 mu something, n'agamba nti naye abo abamanyi Katonda waabwe baliba n'amaanyi era balikola ebyobuzira. Bassebo ne bannyabo, bw'abanga Kuulo yafuna feva olw'okwagala abaana ba Katonda, naye ate ffe abaagala Katonda nziramu nti amiina, ngenda kufuna omulimu gwange.
ngenda kufuna kyogamba bwabanga oli eyali ayagala obwagaza abaana ba Katonda yamunyweza mu bwakabaka n'amufukako amafuta naye ate gwe olowooza tasobola kunyweza mu ntebe eyo ebadde eyuuga oba tasobola kusimba office gy'obadde toyina gy'obadde tasobola kusimba mulimu asobolera ddala tasobola kukulembera mu lugendo luno tasobola kukulembera mu lugendo luno kubanga Katonda affe tali stark gweoyinza okuba nga oli stark oyinza okuba nga ebintu byonna byonna olaba tewaliwo lugendo osobeddwa weebuuza kati nkoze ntya kati ngenzeewa kati biki n'otandika okwogera nze maliddwawo nze ndi stark biganyi obwotyo gwe bw'oyatula naye wa Katonda tebinnabaggaana era lekeraawo okwatuza ekyejo lekeraawo okwogera n'ekyejo nti biganyi bw'obanga gwe biganyi sirikira muli kubanga oyina Katonda ali munda mu ggwe basebo ne bannyabo tuyina Katonda ono atukulembera n'atereeza ebifo ebitali bisende nkugambye ono omusajja Kuulo teyali mu Isirayiri naye Katonda affe yamukwata n'amufukako amafuta n'amugamba nti nkukutte ku mukono Kuulo nkukutte ku mukono okujeemula amawanga mu maaso ge era ndisumulula ebiwato by'abakabaka wulira bwaye Katonda ateeseza Kuulo eyo ye pulani gye nkugamba nti Katonda alina pulani ennungi eri obulamu bwaffe wulira bw'ateeseza Kuulo amuteeseza okusumulula ebiwato by'abakabaka basobole okugonda n'okumuwa byonna byeyeetaaga basebo ne bannyabo Katonda asobola okugonza oyo gw'obadde ogamba nti yakuma kapito oba oyo gw'ogamba nti abadde takyayagala kukwata ssimu yo oba yali yatuulira empapula zo nga tayagala ofune mulimu Katonda asobola okumukwata n'amugonza lekiraawo okuggwamu amaanyi nga wali bwe yagamba Ibulayimu nti totya naawe kati nkugamba nti lekeraawo okutya wulira Bayibuli bwegambye nti ndisumulula ebiwato by'abakabaka okuggulawo enzigi mu maaso ge wulira bw'agamba Katonda yalina pulaani eri Kuulo naye nga pulaani yonna gy'ayina ya buwanguzi naye ng'ono Kuulo gw'ayinako pulaani yali just mukwano gw'Abayisirayiri nga tamanyi na bya Katonda yali tamanyi na Katonda yali talina byabimanyiiko naye ng'ayagala omutima gwe nga guli ku Bayisirayiri kati olw'omutima okubeera ku Bayisirayiri Katonda n'agamba nti ngenda kukola kino Kuulo wulira bw'amugamba ngenda kuggulawo ziwankaaki era teziriggalwawo n'agamba nti ndikukulembera n'entereeza ebifo ebitali bisende ndimenyamenya enzigi ez'ebikomo wulira nakugambye nekugamba nti olugendo lubadde lukumenya kubanga gw'obadde weekulembera tosobola toyina magalo zisobola kumenyamenya enzigi za bikomo Katonda yekka yasobola okumenyamenya enzigi ez'ebikomo kubanga omukono gwe teguyimpa wadde nti n'okuyinza ne gutayinza kati wulira Katonda agamba nti nditereeza ebifo ebitali bisende ndimenyamenya enzigi ez'ebikomo n'entemaatema ebisibo eby'ekyuma era ndikuwa obugagga obw'omu kizikiza n'ebintu ebyakwekebwa ebiri mu bifo eby'ekyama olyoke omanye nti ndi Mukama Katonda akuyita erinnya lyo Katonda wa Isirayiri eno yonna pulaani ng'olwo eri ku Kuulo eri ku muntu ogwo eyateeka okwagala kwe ku baana ba Isirayiri kaakati Bayibuli egamba etya egamba bweti wulira ono Kuulo pulaani ye yiino nga bw'ogiwulidde Katonda ajogera okugituukiriza kubanga alabirira ekigambo kye okukituukiriza kati ate gwe wulira pulaani yo Katonda gy'akugamba wulira sooka owulire kubanga naawe akuyinako ensonga Katonda waffe akuyinako ensonga Katonda waffe aninako ensonga Katonda waffe atuyinako ensonga Katonda waffe ayina ku baana baffe ensonga bayinako ensonga abaana bo bagenda kusoma abaana bo bagenda ku graduatinga abaana bo
bagenda kusoma bagraduating bagenda kufuna emirimu egy'amaanyi bagenda kufumbirwa bagenda kuwasa bagenda kuzaala abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi generation ku generation omulembe ezadde lyo ligenda kuba ly'amaanyi ku nsi kati lekerawo okutya lekerawo okutya lekerawo okweraliikirira lekerawo okulowooza nti omaliddwawo oba osuuliddwa tonnaba kusuulibwa paka nga Katonda agambye nti kati osuuliddwa naye ate impossible teri mu kamwa ka Katonda impossible teribeerangako mu kamwa ka Katonda agamba all things are possible buli mu kamwa ka Katonda impossible terimu eyinza okuba nga eri mu bantu era yagamba nti mu bantu bwe kityo naye tekiri bwe kiti eri Katonda byonna bisoboka kati wulira plan Katonda gyakulinako wulira plan Katonda gyakulinako ayogera bw'ati mu Zabbuli ey'ekyenda Psalms 91 agamba bw'ati tutandikire wano ku lunyiriri olw'omwenda Zabbuli ey'ekyenda tutandikire ku lunyiriri luno olw'omwenda agamba nti kubanga ggwe ayi Mukama oli kiddukiro kyange omufudde oyo ali waggulu ennyo ekigo kyo w'otuula olw'ekumi ligamba nti tewali kabi akalikubaako so tewali kibonoobono ekiribeera ekirisemberera wulira gamba kusemberera nti tewali kibonoobono ekirisemberera eweema yo kati COVID-19 tagenda kusemberera weema yo endwadde si mugabo gwo era tegugenda kusemberera weema yo ze territories zo weema yo ge matwale go oba ku mulimu oba waka oba baana bo oba bufumbo bwo oba plani zo oba buli kimu Bayibuli egamba nti tewali kibonoobono ekirisemberera weema yo ati wulira kati bino ebigambo Dawudi yabyogera naye nga omwoyo wa Katonda yabimugamba nga bw'olaba wali mu Isaya 45 lunyiriri ezisooka paka tukomye bakulu okusatu nga omwoyo omutukuvu bwe yali agamba Isaya omwoyo naye nga ekigambo ekyo nga kiva mu ka Katonda omwoyo omutukuvu n'akiogeza Isaya nga Isaya gayidingibwa omwoyo wa Mukama kati ne wano ennyiriri zino Katonda azogera omwoyo wa Mukama azogeza Dawudi kati eno ye pulaani Katonda gyakuyinako mukwano gwange eno yenteekateeka Katonda yagyakuyinako ekibonoobono kiyinza okubaawo COVID-19 yayinza okubaawo amabanja gayinza okubaawo buli kimu kiyinza okubaawo naye Bayibuli egamba nti tewaliwo kibonoobono ekiri kusemberera era bw'obanga okoowola Katonda mugambe Mukama wagamba tewaliwo kibonoobono kiri nsemberera kiki kino kyendaba Katonda awulira okusaba era ddakiika budakiika ajja golola omukono gwe akijjewo agamba bw'ati nti so tewali kabi akalikubaako so tewali kibonoobono ekirisemberera eweema yo kubanga alikulagiriza bamalayika be bakukuume bamalayika be bagenda kukuuma owulira tuyina obukuumi lekerawo okutambula ng'omagamaga ng'ogamba nti era nze bannange enfudde era nze kati bannange enfudde Katonda agenda kukuuma ne bw'oba ng'okolera mu balogo newankubadde ng'abalogo be bakwetoolodde abalogo bayinza okuba nga be bakwetooloola buli sayidi gy'olaba weetooloola abalogo n'okwewaana nga beewaana kati ddamu amaanyi ogumu omwoyo agambye nti Katonda alikulagiririza bamalayika be bakukuume mu makubo go gonna
Katonda agenda kulagiririza bamalayika be bakukuume ku makubo go gonna. Kyolina okutegera kiri kimu nti bamalayika bo bwe bajja naddala bamalayika abakuumi bwe bajja bajjira ku oda. Bajjira ku oda. Tusoma mu bikola by'abatume. Mu bikola by'abatume ndoze essula nga ya 12 wa 13 awo. Tusomamu omusajja ono Kerode. Yajoga Katonda natta ababulizi b'enjiri bonna n'abeera nga abonya ababulizi b'enjiri. Kati Bayibuli neegamba nti malayika wa Mukama n'ajja. Bwe yajja malayika wa Mukama n'amukuba oluyi lumu. Oluyi olwo lwe yamukuba Kerode n'afa n'avunda. N'envunyu ne zitandika okuva mu maaso ge ne mu nnyindo ze ne mumwa. Ye yennyini yavunda n'envunyu ne zitandika okumuvaamu. Kati malayika bwe baba bamutumye ng'ajjidde ku oda tasonyiwa. Kati lekerawo okutya. Bayibuli egambye nti ali kulagiririza bamalayika be bakukuume mu kkubo ly'oyitamu. Kati ofiisi eyo gy'olimu Katonda agenda kulagiririza bamalayika bakukuume mu ofiisi eyo mw'otudde. Ne weewaabeera nga waliwo abalogo Katonda agenda kulagiriza bamalayika bagenda kukuuma, bagenda kukuba omulogo, bagenda kukuba omusezi, bagenda ebiseera ebisinga tugenda nitubeerawo n'olaba nti bannange gundi yalwadde naye ng'oluusi empi z'amalayika ze zamuyiseemu nga yabadde agezaako kuloga malayika n'agolola empi ne zimuyitamu. Kati yagambye nti bali kuwanirira mu kkubo lyo bali kuwanirira mikono gyabwe oleme okwesittala ekigere ky'okujjinja. Olirinnya ku mpologoma ne ku ssalambwa, olisamba empologoma ento n'omusota wansi w'ebigere byo. Kubanga antaddeko okwagala kwe kyendiva muwonya. Kati nabagambye wali nabadde mbagamba nti Kuulo yaddira okwagala kwe n'akuteeka ku Bayisirayiri abaana ba Katonda. Katonda n'amupulaningira bulungi, n'amupulaningira n'amugamba nti ngenda kukwata ku mukono, n'akwata amafuta n'agamuteekako, n'amuwa omukisa Kuulo mu bufuuzi bwe bwonna, n'amuwa byonna bye yeetaaga, n'amugamba nti ngenda kusumulula bakabaka bagenda kusumulula ebiwato byabwe baleete obugagga. Naye just kuteeka kwagala ku baana ba Katonda. Naye kati uno Bayibuli tusuuse ku 14 awulira Bayibuli bwegamba nti kubanga antaddeko okwagala kwe kyendiva muwonya. Ndi mugulumiza waggulu. Wulira pulaani ya Katonda gy'akuyinako mwana muwala. Wulira pulaani ya Katonda gy'akuyinako mwana mulenzi. Wulira pulaani ya Katonda gy'akuyinako gwa mpuliriza. Agamba nti kubanga ntaddeko okwagala kwe. Olwo tusoma Zabbuli ey'ekyenda olunyiriri tutandikidde ku 9 naye tutuuse ku 14. Agamba nti kubanga antaddeko okwagala kwe kyendiva muwonya. Ndi mugulumiza waggulu. Katonda akimanyi nti oyina okugulumira waggulu. Katonda akimanyi nti weetaaga promotion. Naye okwagala kwe okutadde kwani? Okutadde ku Katonda. Onookuteeka ku Katonda. Promotion yo yine egenda kutuukirira. Agambye nti ndi muwonya. First of all agenda kuwonya. Agenda kuwonya amajjadu g'abano. Agenda kuwonya pulaani z'abano abakupulaaningira. Agenda kugulumiza waggulu. Nga n'amalogo gaabwe tegakyasobola kutuukako. Kubanga amanyi erinnya lyange. Olaba Kuulo yafuna obugagga olw'okuba yali amanyi Abayisirayiri, naye ate gwe amanyi erinnya lya Mukama. Nagamba nti ndi mugulumiza waggulu kubanga amanyi erinnya lyange. Alinkaabira nange ndimuyita. Katonda akimanyi nti ayina amaziga mu maaso go. Katonda akimanyi nti no okaaba. Katonda akimanyi waliwo omukazi gwe njogera naye okaabiridde Katonda naye Katonda tannaba kuleka. Tannaba kusuula yongera okaabirira Katonda. Agambye nti kuba alinkaabira nange ndimuyita.
n'abeeranga wamu naye bw'anaanakuwalanga. Katonda akimanyi nti tutambulira mu nnaku, akimanyi nti tutambulira mu maziga mu nsi muno, naye Katonda agamba tannaba tuleka, tagenda tuleka. Agambye nti alinkaabira nange ndimuyita, n'abeeranga wamu naye, n'amuwonyanga, ndimuwa ekitiibwa. Byonna Katonda agenda kubituukiriza. Kyova olaba nga tusoma mu Zabbuli ey' 138 olunyiriri olw'omunaana nti Katonda agenda kutuukiriza ebikufaako. Wulira, abimanyi ebikufaako. Tulowooza nti tabimanyi, byonna ebikufaako abimanyi. Agambye nti alinkaabira. Bino byonna ebigambo olwo byali biva mu kamwa ka Katonda, mu kamwa ka Katonda. Yakozesa Dawudi, naye ng'omwoyo wa Mukama yayogera. Olwo omwoyo omutukuvu ali mu kwogera, omwoyo wa Mukama ng'olwo ali mu kwogera. Agamba nti alinkaabira nange ndimuyita, n'abeeranga wamu naye, naye bw'anaanakuwalanga ndimuwonya, ndimuwa ekitiibwa, ndimuwangaaza nnyo. Newankubadde ng'omusaayi bagamba gwayonooneka, Katonda agenda kuwangaaza. Lekerawo okutunuulira embeera ekwetoolodde, tunuulira ekigambo kya Katonda, kubanga nabagambye nti ekigambo kya Katonda ye Katonda yennyini. Ye Katonda yennyini. Nagambye nti bw'aba omukulembeze w'eggwanga asobola okukuba akasimu n'agamba nti gundi bamuwe omulimu, oli boosi n'atandika okankana, boosi n'ennyini kampani n'atandika okankana, n'akulabanga nti gwazza ayagala omulimu, n'ate n'atandika okuwa ekitiibwa okusinga n'atandika okuwa ekitiibwa kubanga omukulembeze w'eggwanga yakubye essimu bakuwa omulimu. Naye ate Katonda mwene, Katonda nannyini bulamu, Katonda nannyini kusaasira, agambye nti alinkaabira nange ndimuyita, alinkaabira. Kati nsaasira nnyo abakabira Bikira Mariya. Munsonyiwe temwagala Bikira Mariya mwogerako, naye mbalaba wali ne wali waggulu wali erubaga, mugenda ne mufukaamirira ne mukabirira Bikira Mariya. Naye wulira Bayibuli bwegambye nti alinkaabira. Bino ebintu tulina bijja mu abaana bagamba nti bijje mu feeling, twogere amazima, kubanga amazima gennyini tuli ku mazima. Katonda ayagala omukabiririre. Katonda tayagala kukabirira Bikira Mariya. Katonda tayagala kukabirira Yuda Taddewo, simanyi omutuukirivaani. Katonda abosibe ayagala okabirire. Katonda ayagala omukabirire. Gwe kennyini fukamire omukabirire. Oyagala nnyo pastor akusabire, naye gwe oli mukabirira ddi Katonda? Gwe tokimanyi nakukimanya. Okimanyi nti no omukazi ono Kaana yakabirira Katonda. Pastor najja n'amusekerera n'omusekerera ng'agamba naye kakazi gw'otamiira, kubanga Hana yakabirira nnyo bbaawe. Namugamba nze njagala mwana. Bawe n'atuuka n'amugamba naye gwe tokiraba nti nze nkusingira abaana 10. Hana n'atandika okuzibuka obwongo. Buli bw'alaba pasita tabifaako, omwami we agamba amusingira abaana 10. Hana n'akyusa essala ye. Osanga oba oli awo ng'obadde tofuna mukisa kubanga obadde osaba bubi. Osanga oba oli awo amaaso go wali wagakyusa n'ogatunuliza kojja wali ebweru, oba wagatunuliza anti wo ali ebweru, naye nga Katonda ayagala ogakyuse ogatunulize ye, nga bwe yakwata anti wo n'amutwala ebweru n'amuwa omulimu, nga bwe yakwata anko wo n'amutwala ebweru n'amuwa omulimu, nga naawe ayagala omutunulire naye kennyini akukwate akuwa omulimu. Katonda bye yali akoze abiddamu. Katonda bye yali akoze abiddamu. Bino ebyensi bituyigiriza ebyomuggulu. Mu ntandikwa wateekwa okuba nga waliyo dokita eyasooka okusoma obwa dokita, waliwo omusawo eyasooka okusoma obwa dokita, oba waliwo omuntu yasooka okusoma engineering. Naye kati ba engineers tuyina bangi, ba doctors tuyina bangi. Katonda kye yali akoze akiddamu. Kati gw'okaabiriraani? Okabirirani ofukamidde wansi? Okabirirani? Nkugambye waliwo abakabirira Bikira Mariya ne bamukabirira naye nga si Bikira Mariya mutuukirivu nnyo.
era mutuukirivu nnyo kubanga yaweebwa omukisa simanya yaweebwa omukisa era tumwagala nnyo Bikira Maria naye Bikira Maria yali muntu nga gwe lwakuba nti Katonda yamuteekako ekisa Katonda yamufukako amafuta naye yali muntu n'atuzaalira omwana ono n'atuzaalira omulokozi naye tekitegeeza kusinza Bikira Maria kati Bayibuli egambye nti alinkaabira tagambye nti alikaabira omutuukirivu Yuda Taddeewo si gwagambye tonkyawa kubanga njogedde ku batuukirivu bo nedda abatuukirivu naawe oli mutuukirivu kasi otambulira mu maaso ga Katonda n'okutuukirira naawe oli mutuukirivu era Bayibuli egamba etya egamba mu Yobu n'agamba nti njagala abo abanjagala n'abo abanyiikira okunnoonya balindaba agamba njagala abo abanjagala n'abo abanyiikira okunnoonya balindaba n'agamba nti obugagga n'ekitiibwa biri mu nze Bayibuli bwetyo bwegamba kati leka tumale ennyiriri zaffe kubanga n'obudde budduka agamba nti olw'15 lwe tutuuseemu agamba nti alinkaabira nange ndimuyita n'abeeranga wamu naye bw'anaanakuwalanga Katonda agambye nti agenda kubeera wamu naawe bw'onoonakuwalanga basebo ne bannyabo leka kukaaba maziga n'olowooza nti olekeddwawo n'olowooza nti tewali akwagala abalala bonna bayinza okwesamba ne bagamba tebakyayagala n'amasimu go nga tebaagala gakwata naye Katonda waagambye nti n'abeeranga wamu naye bw'anaanakuwalanga bw'anaakaabiriranga n'amuyitabanga bw'anaankaabirira namuddangamu egamba nti ndimuwangaaza nnyo ndimukusa obulamu era ndimulaga obulokozi bwange Katonda yayogera n'agamba nti ndimuwangaaza nnyo ndimukusa obulamu era ndimulaga obulokozi bwange Katonda alina obulokozi bw'atuteekedde Katonda ye nannyini bulokozi agenda kukulokola mu nnaku gy'obadde oyitamu agenda kuwangaaza agenda kukusa obulamu agambe nti ndimuwonya ndimuwa ekitiibwa nabagambye Katonda akimanyidde ddala nti ekitiibwa okyetaaga era agenda kukikuwa amanyidde ddala nti weetaaga promotion era agenda kugikuwa akimanyidde ddala nti weetaaga obufumbo era agenda kubukuwa akimanyidde ddala nti weetaaga abalongo weetaaga abaana weetaaga okuzaala weetaaga ekitiibwa kya maama weetaaga ekitiibwa kya taata weetaaga ekitiibwa ekitiibwa kya maika weetaaga ekitiibwa ekyokuva Katonda kye weetaaga akimanyi nti weetaaga okuzimba weetaaga ekitiibwa ky'abalandiroodi akimanyidde ddala Bayibuli egambye nti kubanga ntaddeko okwagala kwe kyendiva muwonya kati eno pulaani yonna nga bw'obadde ogiwulira nabagambye nti Katonda nga bwe yayogera pulaani ya Kuulo pulaani ya Kuulo kubanga Kululi ya mentioninga n'agamba nti Kuulo gwe nkutte ku mukono Kuulo gwe nkoze ntya kubanga kati gwe ng'omuntu oyinza okukisoma n'ogamba abantu baali bagamba Kuulo ono omusajja bali bamita Kuulo nti gwe baali bagamba naye kati wano Katonda gwe gwagamba kubanga wano tamentioninze linnya lyonna kati wano gwe gwagamba kubanga tayogedde linnya lyonna oyinza ogamba nti wali yali agamba Kuulo kituufu gwe yali agamba naye kati Katonda wano gwe gwagamba teekawo erinnya lyo agambye nti kubanga ntaddeko okwagala kwe kubanga otadde ku Katonda okwagala kwo kyava alikuwonya alikuwangaaza nnyo alikukusa obulamu alikugulumiza waggulu Katonda alina pulaani ennungi eri obulamu bwo era byonna bye weetaaga bigenda kutuukirira kubanga Dawudi yagamba nti newankubadde nga ntambulira wakati mu nnaku
newankubadde nga ntambulira wakati mu maziga newankubadde nga ntambulira wakati mu kunyoomebwa newankubadde nga ntambulira wakati mu kujeregebwa newankubadde nga ntambulira wakati mu biripooti ebibi Katonda agambye nti agenda kuzuukiza agambye ndi muwangaaza nnyo kati bw'agamba nti ndi kuwangaaza nnyo ate covid kyeki bw'agamba nti ndi kuwangaaza nnyo ate siriimu kyeki bw'agamba nti ndi kuwangaaza nnyo ate high blood pressure kyeki ate diabetes kyeki sickle cells kyeki bw'agamba nti agenda kuwangaaza ate ono omulogo abadde akuloga ng'agamba nti togenda kuwangaala kyeki kubanga ekigambo kya Katonda kiri weewaawo n'abagambye nti ekigambo ky'omukulembeze we kibanga tekiddibwamu olinga nyini kampani ne bamugamba nti omuntu ono muwe omulimu n'atabuuza ayinza n'okubanga n'omuntu ono gwe basemba nti muwe omulimu nga talina yadde olupapula n'olumu naye olw'okuba nti omukulembeze yakubye essimu n'agamba nti gundi mumumpere kati kale kangereze ku mukwano gwange Roselinda ne bagamba nti Roselinda bamuwe omulimu omukulembeze w'eggwanga n'agamba Roselinda bamuwe omulimu kale kangereze ku Doreen nti ne bagamba nti Doreen Gift bamuwe omulimu ne bw'abanga talina lupapula n'olumu bweruti omulimu bagumuwa kati bw'abanga omukulembeze w'eggwanga asobola okusemba ne kibeera bwe kityo Bayibuli egamba nti eby'omu nsi bituyigiriza eby'omu ggulu ate Katonda ng'akusembye kati lekerawo okuteekako obugundi ate gw'olowooza nti Dawudi okuyingira mu bwakabaka oba okulya obwakabaka gw'olowooza yasooka kubuuzibwa training ey'amagye gye yagiyigira olowooza yasooka genda ne babuuza nti empapula zezo kubanga bo baganda be baali basindikibwayo era baali well trained naye newankubadde nga baali well trained baali Goliath yali abaddusa emisinde kakati Dawudi mu kujja n'okulya obwakabaka olowooza basooka ne bamubuuza empapula kati Katonda asobola okukuteeka wonna ye waawulira ng'ayagala okukuteeka n'akuteekawo ate n'akulabisizaawo omukisa kati gwe ddamu amaanyi ogume omwoyo obeere n'okusuubira ti newankubadde ng'onoonyeza omulimu emyaka emeka omulimu gwe weeguli kubanga Katonda agenda kutuukiriza byonna ebikufaako Katonda agenda kutuukiriza byonna ebikufaako n'abanyumiza ne mbagamba ono omusajja asinga obugagga bamuyita Jack Ma asinga obugagga mu China oba ye namba 8 mu nsi yonna obugagga bwe naye ono omusajja asinga obugagga mu China bamuyita Jack Ma ye yennyini yeewera obujuzi n'agamba yali rejected ku mirimu emirundi 33 ng'abeera rejected bamutunuuliranga olwa structure ye engeri gye yakula ne balowooza nti talina kyasobola yagwa emirundi 3 okuyingira mu university ekibuuzo ekimutwala mu university yakigwa emirundi 3 yasooka n'agwa omwaka ogusooka n'addamu omwaka ogwokubiri era n'agwa n'addamu omwaka ogwokusatu era n'agwa n'alyoka addamu omwaka ogwokuna n'alyoka ayita n'agenda mu university naye emirundi gino gyonna oba emyaka gino gyonna 3 teyagiving up teyawanika yamanya nti ne bwe ndikikola emirundi 1,000 ngenda kuyingira university kubanga yali alina kyayagala tuyige okulemera ku kye twagala oba okitegeera kyegamba tuyige okulemera ku kye twagala naye ate tulemere nnyo mu Katonda si ku Katonda kubanga bw'onoogamba nti nze nnemedde ku Katonda bw'anaamala okuwa omulimu ojja kumudduka naye ate bw'onoolemera mu Katonda bw'anaakuwa omulimu tojja kudduka kubanga bw'oyingira mu Katonda talina bw'ofuluma kati yingira mu Katonda omulemeremu
oba kuwadde omulimu oba tannabakuwa, oba kuwadde omwami oba tannabakuwa, oba kuwadde abaana oba tannabakuwa, lemera mu Katonda ogenda kuwangula. Ne bwe buli baddi ne bwe buli baddi gwe manya nti Katonda ono gwe nasenga, Katonda ono yaŋŋamba ayina pulaani ennungi. Nkugambye pulaani yino gy'ayina gy'oli, pulaani ya Katonda gy'alina gy'oli yino. Akimanyi nti weetaaga promotion, agambye nti ndi mugulumiza waggulu. Akimanyi nti agambye nti kubanga amanyi erinnya lyange, akimanyi nti alinkabira, agambye nti alinkabira nange ndimuyita, kubanga akimanyi nti mu nsi muno mulimu ennaku. Era Yesu bwe yali agenda mu Matayo sura ya 16 yagamba nti mu nsi mu Yokaana oba sura ya 16 yagamba nti mu nsi mulimu ennaku naye mugume. Yagamba katulabe, njagala kubeera so sure ku lunyiriri lw'enkuwa. Alabika yayogera wano mu Matayi mu Yokaana mu Yokaana sura ya 16. Yokaana sura ya 16, Yokaana Enjiri sura ya 16 lunyiriri lwa 3:3 agamba nti ebyo mbibabuulidde mube n'emirembe mu nze. Mu nsi mulina ennaku naye mugume, nze mpangudde ensi. Yali ayogera bw'atyo kubanga yali akimanyi nti mu nsi mulimu amaziga. Kyovula bagamba nti alinkaabirira nange ndimuyitaba. Era n'abeeranga wamu naye bw'anaanakuwalanga, kubanga akimanyi nti ennaku y'ensi ekaabya. Ennaku y'ensi ekaabya. Naye ate ekyokwewuunyisa, ennaku y'ensi newankubadde ng'ekaabya tebeerera, teyina maanyi gabeerera okuggyako nga gw'ogiwadde akatebe. Naye bw'obanga togiwadde katebe, ennaku y'ensi tesobola kubeerera. Kati mbadde nkusaba akatebe ogikaggyeko, oba egwegwe kwata akatebe okanyakuleyo mangu, okawe omwoyo wa Mukama, okawe ekigambo kya Katonda, okawe okukkiriza akatebeko kakwate, okawe okukkiriza mu Katonda. Ojja kulaba Katonda agenda kutuula munda mu ggwe. Agambye nti n'abeeranga wamu naye bw'anaanakuwalanga, ndimuwonya, ndimuwa ekitiibwa, ndimuwangaaza nnyo, ndimukusa obulamu. Ne bannange Katonda ono ayina pulaani gye yatuteekerateekera gye tutamanyi. Basebo ne bannyabo, eno pulaani kati omusawo ne bwakugamba nti omusaayi gwo gwalwala, jjukira pulaani ya Katonda gy'akuyinako. Omusawo ne bwakugamba nti omusaayi gwo gwacyankalana, kidini zo zacyankalana, jjukira Katonda akuyinako pulaani. Agambye ndikuwangaaza, ndikukusa obulamu. Katonda yayogera nti agenda tuwangaaza, agenda tukusa obulamu, era ndimulaga obulokozi, nga tewali wakulaga bulokozi, nga tewali wakulaga buyambi, nga tewali ayagala kumanya bikufaako. Katonda agamba ngenda kulaga obulokozi. Obulokozi bwa Mukama tebulinga obw'omwana w'omuntu. Mbagereza ne mbagamba nti omunene asobola okuba essimu ng'ayagala kusimba, naye tekitegeeza nti kampani eyo yiyo. Era bukya ku makya kampani n'ogifuluma newankubadde ng'omunene ye yakusimbayo. Naye Katonda bw'abanga ye yakusimbye, tewaliwo kisobola kufulumya, tewaliwo kisobola kujjulula. Hagamba ngenda kuwangaaza, ngenda kuwa obulamu, era ngenda kulaga obulokozi. Tusabe Katonda atulaga obulokozi mu lugendo luno lwe tuyitamu. Basebo ne bannyabo, twetaaga Katonda tulaga obulokozi bwe, kubanga olugendo si lwangu. Olugendo lulimu amaziga, olugendo lulimu ennaku, olugendo lulimu ebisiriko, lulimu amalogo. Mu lugendo luno lulimu amaggwa. Omuntu n'akulaba nga wano w'oyagala okuyita n'ategawo amaggwa gasobola okufumita mu lugendo. Naye Katonda agamba ndikuwonya,
omuntu ne bw'anaaba akutegedde amaggwa newankubadde ng'akutegedde amalogo newankubadde ayagala kulogo siraane Katonda agenda kutumbiza bw'ati waggulu agambye ndi mugulumiza waggulu ng'amalogo gaabwe gali wansi nga gw'oyitawo waggulu bassebo ne bannyabo Katonda agenda kukuwangaaza agenda kuwa obulamu era agenda kutuukiriza byonna ebikufaako lekeraawo okuggwamu amaanyi nkusaboddemu amaanyi era oguma omwoyo nti byonna ebikufaako Katonda abimanyi era agenda bituukiriza gy'oli bw'abanga ye pulaani yino gy'agamba nga eno pulaani eri ku bulamu bwo ng'eri ku bulamu bwo naddala naye ng'eriko akakwakulizo akagamba nti kubanga ntaddeko okwagala kwe tokuteeka mu nsimbi kubanga ensimbi ziggwawo okwagala kwe tokuteeka mu baami kubanga abaami beefuula okwagala kwe tokuteeka mu bakyala abakyala nabo beefuula okwagala kwe tokuteeka mu baana abaana bakyukira ddala okwagala kwe tokuteeka mu mayumba na bizimbe ebizimbe n'amayumba tulabye enkya n'eggulo nga musisaayi w'ekizimbe ne kiyiika ku ttaka okwagala kuteeke mu Katonda ogenda kulaba obulungi bwa Mukama era bugenda kutuukirira gy'oli Mukama akumpeera omukisa era Mukama akunjagalire njagala okwagaliza essande ennungi ate njagala kwagaliza wiiki empya ennungi Mukama akunjagalire atuukirize byonna ebikufaako era akutemere kuba atali kuba kale bw'obanga oyagala kwatula bulokozi nkankusaba oteeka omukono gwo guno ogwa ddyo ogwa kkono guteeke mu kifuba kyo n'ogwa ddyo oguteeke waggulu oyatule ebigambo bino gamba ayi Yesu wange nkwebazizza olunaku lwaleero nkwebaza olw'obulamu era nkwebaza olw'obukuumi era nkwebaza olw'ekigambo kyo kubanga ekigambo kyo kibeera weewaawo era amiina kati nsaasira era nsonyiwa olw'obutakkiriza n'olw'obutali butuukirivu bwonna bwe mbadde ntambuliramu era mpanisa emikono gyange n'omutima gwange ngukuwa oguteekemu obutuukirivu era njatula nti ndokose neegaana sitaani n'ebikolwa bye byonna kati nsenga Katonda era nsaba amannya gange ogateeka mu kitabo ky'abatuukirivu ogajje mu bitabo by'abagenda mu Geyeena ogateeke mu kitabo ky'obulamu era ku lunaku luli ng'oyita abalonde bo nga nange mwendi weebale Mukama weebale Taata amen kale okoze bulungi okwatula ebigambo ebyo era kankusabe oteeke emikono gyo mu bbanga nkusabire osobole okunywezebwa naawe yayatula edda naawe teeka emikono gyo mu bbanga Katonda omulungi Taata omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Taata ndeeta baganda bange ne bannyinaze mikono gyo bawala baffe ab'obuwala n'ab'obulenzi era nteeka abaana bo abatudde obulokozi ab'obuwala n'ab'obulenzi mbateeka mu mikono gyo Mukama nga nkusaba obanyweze mu lugendo luno banyweze Katonda waffe Mukama sindika malayika Mukama gwe wagamba nti olitulagiriza bamalayika batunyweze n'ebigere byaffe bireme okwesittala nga tutambula Katonda waffe nyweza abaana bo ab'obuwala nyweza abaana ab'obulenzi nyweza abana abaalokoka edda nyweza bano abakalokoka fenna tunyweze kabaka w'abakabaka tusindikire malayika wo Mukama anyweze ebigere byaffe tuleme kwesittala mu lugendo luno mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu weebale Yesu weebale Mukama mu linnya lya Yesu Kristo tusabye amiina Mukama abampeera omukisa era Mukama abanjagalire Mukama abansanyusize era ffe tuva mu Word of Salvation Ministries aba Word of Salvation Ministries babatumidde nyera babatuusaako enjiri eno babatumidde tusangibwa ku Bat Valley Theatre era nga ebizimbe bimaze okugulwawo tugenda kusangibwanga mu Bat Valley Theatre kama batuwera omukisa kama batuwagalire kale tuyingire mu kusaba tetusobola kuvaana nga tetuwogedde tetumukabiridde kubanga agambye nti alinkabira wanesula Zabuli 91 onyirwa 15 agamba nti alinkabira nange ndimuyita katuyinza okuva mu maaso ga Mukama nga tetumukabiridde tetusobola Katonda affe tuyina omukabirira
agambe nti alinkaabira nange ndi muyita kale nkankusaba oteeka emikono gyo mu bbanga tukaabirire katonda waffe katonda omulungi taata omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu taata tuzze mu maaso go mukama gwe tukaabira fere tuyinaayo bwesige bulala tetukaabirira abaana b'abantu wabula tukaabirira gwe kabaka w'abakabaka tusaba otulaga obulokozi bwo tusaba otulaga obukuumi bwo tusaba otutemere kuba atali kubo tusaba otuwa obuyambi mukama tusaba otuwe financial breakthrough kama abeetaaga financial breakthrough kama abeetaaga obugabirizi abeetaaga obukuumi katonda waffe abeetaaga okusumulwa n'okuwonyezebwa abeetaaga promotion mukama gw'osuubiza kabaka w'abakabaka nti oli tulagiriza bamalayika batuwa obukuumi era n'osuubiza kabaka w'abakabaka nti alikaabirira naawe oli muyitaba era n'otusuubiza mukama kitange nti oli mugulumiza waggulu taata gaba promotion eri omuwala oyo gaba promotion eri omulenzi oyo leeta salary increment mukama gaziya amakubo g'omuwala ono gaziya amakubo g'omulenzi ono gaziya amakubo gaffe katonda waffe tutemere kuba atali kubo tulage obulokozi bwo mukama twambaze feva omuwala oyo mwambaze feva agenda mu interview omulenzi oyo mukama mwambaze feva muwa mwoyo w'amagezi omwoyo w'okumanya n'okutegeera adde mu bulungi ebibuuzo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu muwe omukisa mu byonna by'akola mu byonna by'atuusaako engalo mukama gw'ayogera katonda waffe mukama ky'onoowanga omukisa emirimu gy'emikono gyaffe omukazi oyo muwe omukisa emirimu gy'emikono gye omusajja oyo muwe omukisa emirimu gy'emikono gye omuweereza oyo muwe omukisa muwe amafuta amajja ayongere okuweereza mukama nange nkusaba nange osumula amafuta amajja ku bulamu bwange mukama nyongera okuweereza mukama n'ebyenkola byonna biraba omukisa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu katonda affe leeta financial breakthrough leeta mukama kitange taata obugabirizi mukama temere kuba atali kubo golola omukono gwo taata waffe olwane n'abo abalwana naffe olwane ne pulaani zaabwe mukama olwane n'enkwe zaabwe zonna mukama omenye ebisibo eby'ekyuma nga mukama wagamba Kuulo n'omugamba ogenda mukulembera otereze efe ebitali bisende mukama kitange okutule ebisibo eby'ekyuma mukama kulembera omukazi oyo akaabirira kulembera omusajja oyo akaabirira mukama okutule ebisibo eby'ekyuma ebibadde mu maaso ge ebibadde bimulemesa omukisa ebibadde bimubako omulimu ebibadde bimubako okutunda mukama bikutule omuyingize mu bugagga bwe omuyingize mu bugagga obwakwekebwa mu kyama omuyingize mu bugagga sitani bwe yali yamukwekako mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu omuzimbire amayumba omutemere kuba atali kubo omujje ku bigere omukolere ebyekisa omuwe promotion omuwe salary increment omuwe obulamu obulungi okyuse omusaayi gwe omutaasa eri endwadde yonna odibye ripooti eyembi ogyewo rejection ogyewo obutakola ogyewo okulemererwa amabanja ogasasule mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ogyewo obugumba mukama kabaka w'abakabaka ogyewo premature death mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu odibye agalotolota agabi amalogo gonna ogamenye amalogo gonna ogakutule era tulumbagana amalogo tugateeka wansi w'ebigere byaffe tugasaanyaawo tugakumako omuliro na buli nteekateeka yonna eyaziba amakubo go na buli nteekateeka yonna eyaziba omukisa gwo eyatuula mu mukisa gwo eyatuula mu bibyo byonna tugimenyaamenya tukutula buli malogo tukutula ebisiraani ebikoligo byonna tubikutula mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ebyekiika mu makubo go ebyekiika mu baana bo ebyekiika mu mwami wo ebyekiika mu mukyala wo ebyekiika mu pulaani zo ebikwekiikamu tubikutula tubimenyaamenya ebyekiika mu mbaga yo ebyekiika mu introduction yo ebyekiika mu pulaani zo ebyekiika mu kusoma kwo byonna tubiragira bife
mulinnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu amalogo gonna ge bakuteekera mu office ge bakuteekera mu office bye bakuliisa bye bakunywesa bye bakubuusa bye bateeka mu lujja bye bateeka mu bimuli bye bateeka mu nnyumba yo bye bayiwa mu kisenge kyo byonna bye bawanika mu mabaati bye bakuteekera mu siringi tubiragira bife tubikumako omuliro mulinnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu bye bakujiwira mu ngatto zo n'otandika okusiraana ebyo byonna tubiragira bife tubikumako omuliro mulinnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu na buli nteekateeka yonna bye bakuteekera mu mmotoka nga baagala kusiraanya nga baagala ofune accident nga baagala ofiire mu accident nga eddogo bayiteeka mu mmotoka nga baagala emmotoka ofiire mu mmotoka tubiragira bife tubiragira byokebwa omuliro mulinnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tubikumako omuliro tubyokya omuliro byonna bye bateeka gye bateeka amanyago gye bateeka enjala zo gye bateeka enviiri zo gye bateeka ebifaananyi byo gye bateeka ebifaananyi by'abaana gye bateeka ebifaananyi by'omwami wo gye bateeka ebifaananyi bya mukyala wo bye bateeka empapula zo ez'obuyigirize nga baagala kusiraanya ebyo byonna tubiragira bife mulinnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tukoola amaanyi ga Katonda tukoola omukono gwa Katonda gugolokoke gulwane n'abo abalwana naawe gulwane n'abo abalwana naawe gulwane gukutule enjegere zaabwe gukutule emmindi gukutule pulaani zaabwe zonna ze bakuyinako zonna zizookebwa omuliro omuzimu ogwo ogw'okuzza emabega ogw'okudda emabega tugukumako omuliro mulinnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu byonna ebyoyo ebibi ebijjira mu basajja nebikukozesa ebijjira mu bakazi nebikukozesa byonna tubiragira okufa n'okwokebwa omuliro mulinnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu era tulangirira omukisa ogutalina buyinike ku baana baffe abali mu Oman ku baana baffe abali mu Dubai abali mu Saudi Arabia abali e Nairobi abali mu South Africa abali mu Sweden bonna tubalangirirako omukisa abali mu Australia abali mu Amsterdam abali mu Japan abali mu Iraq abali mu Irani abali mu Abu Dhabi tubalangirirako omukisa mulinnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tubalangirirako obukuumi abali mu Qatar abali mu UK abali e Canada abali mu South Korea abali mu Jordan abali mu USA abali mu Egypt abali e Rwanda abali e TZ abali e Congo abali mu Uganda muno tubalangirirako omukisa mulinnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tubalangirirako obukuumi tubalangirirako obugabirizi omusaayi gwa Yesu tugukowoola bwetoloyo abaana baffe bonna abatambula ababadde batulugunyizibwa ababadde bawonyaabonyezebwa tubalangirirako obukuumi tubabika mu musaayi gwa Yesu teri ddogo lyonna eri Isirayiri teri ddogo eri abaana baffe bonna teri ddogo eri obulamu bwaffe teri ddogo eri famire zaffe mulinnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tulangira bendera ya Yesu yeba yeewuuba omusaayi gwa Yesu gwe guba gwewuuba omusaayi gwa Yesu gwe guba gutubikako era obulamu bwaffe bwonna tubwetolooza omusaayi gwa Yesu n'emirimu gyaffe gyonna tuginyika musaayi gwa Yesu tulangirira ekisa kya Katonda kyekiba kifuga weebale Yesu weebale Mukama ekitiibwa n'ettendo byonna tubikuddiza mulinnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabye amiina ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa ayi Katonda n'okussa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe gitagwawo amiina Mukama abampeera omukisa era abanjagalire nsigadde bampita Pastor Teddy Naluswa Bujingo nga nviira mu Word of Salvation Ministries ku Bati Valley Mukama abanjagalire abampeere weekend ennungi nga tuguddewo nabagambye program sirema gibabulira nga tuguddewo tubeera ne lunch hours zibeerawo Monday to Friday kutandika ku ssaawa 6 paka 8 then tubeera ne Sunday service etandika ssaawa 3 Sunday service yaffe etandika ssaawa 3 ssaawa 7 tuba tugimaze 7:30 mba mudda waka then tubeera ne night prayer yaffe ebeeremu mu mwezi nga ebeerawo ku Friday sooka mu mwezi Mukama abampeera omukisa era abanjagalire abankuumire
olabe obulungi bwa Katonda ne pulaani ya Mukama eno eri mu Zabbuli 9:1 okutandikira ku lunyiriri luno olw'14 paka 16 yonna etuukirire eri obulamu bwo ne famire yo mu linnya lya Yesu Kristo nsabye amiina. Mweraba.